Ekibinja okuvetrolo ekyasuze mukono kisimudde ku saa 12 okwegatta ku bannaabwe abasuze ku Rider Hotel Center olwo ne boolekera olugendo lwe Namugongo. Mu kutuuka beegasse ku bannaabwe ne beetaba mu misa kati bannasimbula. Abalamazi bano basimbuddwa Ssaabasumba Emmanuel Obo ng'ono abasabye okunywera okuva mu lugambo y'ekyayisa olokose wabula banywereremu kukkiriza n'okwegayirira nga batuuse Namugongo. Ku ssaawa nnya ez'okumakya abalamazi basimbudde okuva ku Rider Hotel Center nga bambadde engoye myufu okujjukira omusaayi gw'abajulizi ogwayiika okumaliriza olugendo lwabwe olw'ennaku 7 olwatandika nga 26 omwezi guno. Abalamazi kasamu n'omusobi okuva mu ssaza eritolo ne ku muliraano e Kenya be beenyigidde mu lugendo luno. Wakati mu lugendo okuva Seeta okutuuka e Namugongo emirimu gisannyaladde ng'akadudi wamu ne bbandi bikulembedde abalamazi. Kino nno kye bategeeza okusinira Mukama, okwewaayo okutambula, okwewaayo okukkiriza ddala n'okola emirimu gya Mukama newewaayo mu bumalirivu. Mu bisinza okwewunyisa abantu ye musajja atambudde ne bujja ery'emyezi ebiri n'omukazi ow'olubuto nga bano batambudde okuva Embaale ku bigere mpaka Namugongo. Wabula abalamazi nga batuuse Ssonda waliwo omukazi abasoomoozezza ng'afuuwa emmindi okubajja ku mulamwa kyokka abalamazi. Kino tekibalobedde kweyongerayo ku lugendo lwabwe okutuuka e Namugongo. Nga batuuse ku kigo kya Kalolirwa ng'e Namugongo, abalamazi nga bakulembeddwa Ssaabasumba Obo baaniziddwa Grandfather Vincent Lubega era n'amukwasa omusaalaba n'ekifaananyi ky'omujulizi Kalolirwa nga n'oluvannyuma abalamazi ne beetaba mu misa. Misa bwewedde bafulumye basirika nga bakulembeddwa mu Ssaabasumba Obo ne bagenda mu kibangirizi ekiriraanye Akayanja okuyimba misa y'okwebaza omutonzi olw'okubasobozesa okutuuka e Namugongo. Oluvannyuma Ssaabasumba Obo alinnya emmotoka n'agenda Reverend Father Michael Kibiye n'akulembera mu misa wakati mu kire ky'enkuba. Akubiriza abalamazi obutagwamu ssuubi olw'ebigezo Katonda by'abaleetera n'abategeeza nti Katonda agezesa nnyo abakkiriza. Kibiye akubiriza abalamazi era okwekwasa Katonda n'agamba nti waliwo obuzibu bungi okusingira ddala obutabanguko mu maka nga bukolebwa abakyala ku basajja naye nga byetaaga kusabira. Leero abakristo babadde bajjukira Noah Mawaggali era abalamazi mu kiro baasuze batuuka ku kigo e Namugongo okuva mu bitundu eby'enjawulo. Abalamazi bakubiriza bannaabwe okujja okwetaba mu kulamaga beegayirira abajulizi okubawonga eri Omukama. Mwekambe mujje tugiitula mage kubanga bintu bingi byetufunye kati nze guno mwaka gwa musanvu. Nze mba n'ennyumba yange ya kazi. Kikulu ninyenda kubagamba nti oku bayineho bambaije tweteranira mwe mu kyange kya Namugongo. Akwira okumanyisa ebikwata ku bajulizi Father Mukasa Muwonge akasiza ng'abalamazi bwe baweze. Naye tukyalindirirayo abalamazi abalala abava mu bitundu ebitali bimu tuwuliza. Ku luguudo lw'eggulu ekyali yabajja, ku luguudo lw'ejjinja ekyali yabajja, ku luguudo lw'e Masaka era bayitirivu